president baamutomezza era nze namugamba bw'ondeka ng'ogenze mawanga genkulembera obirabye. President Museveni baakulimbye, waliwo akasajja akaakubaddeko naye ate president waga mawanga wamulese wano. Nagambye era nabagaa president bw'aliva wano n'agenda mu UAE n'alambula amawanga g'abawalabu nga tantutte tantadde ku kido kumutwalira nsawo bigenda okuddira wabirabye. Ne tebamutomeza. Ne waliwo ne yayoleseza case kati tetulina bwa. Ane nkugamba tebamutomeza. Eggwanga lyonna mwaliswaziza butekwata ku muntu mutuufu kalubiri kayani. Waliwo abampalana mu State House. Lwaki saabadde na president? Lwaki saabadde na president? Kikakata ku kitya. Okugenda mawanga g'abawalabu genkulembera muzeeyi alina kuba nange ku kido. Era nze singa nabaddeko ebyo nandisoose ku setting nga Museveni baamukubiza omu. Kale katugeze wagendedde ku kwadde oyinza kwolesa ki? Mwanyi zaffe weeziri. Uganda ina amazike. Ennyanja twandizitutte eri. Uganda ina bakadama bamanyi okukola obulungi kyokka kye tusobola okwaa. Oteeka bakadama. Kati nze kankubuulira kino. Pulezidenti obutagenda nange mu UAE. Bambi bamaze ne bakitunulamu ne bamanya nti kino kyabakoze bubi. Akasajja kakulembedde abannayuganda mawanga g'abawalabu kati myaka etaano. Ogamba otya nti pulezidenti ava mu Uganda n'atagenda nange. Era baatomezza omukulembeze. Naye myaka etaano ekisanja kiba kikuwedde. Ndabayo singa bankutte ne bakwata ne pulezidenti ne baŋŋamba nti kati kayanja omukulembeze ogenda kutambulako naye omulambuza amawanga gano gwamaze ebbanga ng'owadivokeetingira bandibadde tebasuwaluka twandisanzeeyo nkuba kyeyo nga yeesima kati kankubuulire era singa nagenze ne pulezidenti nga bwe kyandibadde okuba kuba era bwe kyandibadde kibeera nze yabadde alina okubeera ne pulezidenti Museveni nga mulambuza Expo mugambe nera munnyonnyole n'ebizibu by'abannayuganda. President yabadde mu UAE nga tulina n'abaana baffe basaliraanidde ku embassy. President yabadde mu UAE tulina abaana abali eyo visitors zaggwako dda bali ebaasiraanira eyo tebalina mirimu. Tulina abaana olwaliro abadda mu bwamalaaya naye nga banoonya ssente ze ya tiketi kudda ne mulambuza president ne mutamutwala mu bad zones. Ne mulwambuza president wa Uganda mu UAE ngali ne president akulembera Dubai ne mutasobola na kufikisinga wo nsonga ziruma baana baffe. Ne nawe ebintu bye wali badoyolesa bikubuza. Ani nkubuulira nti problemu eri wano president baamutomezza. Ate waliwo yankubira essimu nange nti waliwo akuli obubi n'engwe yandibadde kulayira. Okitegere kubanze kituufu kyennyini president olwandituuse ku Expo bakadama wali eri bandibaddewo nga balinga abooza basitudde bubebi kozi tetusobola okwolesa mu UAE. Okitegedde abantu ebeera export gye baso. Ani nkubuulira kino. Wanu kikye tutwala mawanga g'abawalabu. Bina kati nga ali awo bwati yekozeko bulungi. Kikye tutwala mawanga g'abawalabu. Nwo bate yerusiza nyino. Olwalero abaana baffe be tutwala wa mawanga g'abawalabu. So ekyokwolesa ekyandisinze kubeera wali na balenzi bano bola abe yeruse Dubai bakoze obunyama bati. Era nga tumuteekako security tight yo yaba security guard. Ne tuteekawo bana basimule too yabaddamu n'agiyisaako wadde tukula. Omuwalabu n'agala ate bwentwala ono abakigalo. Kati bakirina bandibaddewo wali omudaala omulanga waliwo bakadama. Ayambadde bulungi egganduula akutte ne kidolaali alinga ayonsa ka bebi asimula bulungi nnyo awo ne tuvaawo. Ne tugende side zeri ne tugamba nti kati bano be bana abasima nti mu bannayuganda gye bali eyabasima n'entaana abawalabu gye basiikibwa. Oli n'abeerawo n'enkumbi bwa demonstratinga okitegedde abeera. Otegedde president nga ndi naye n'omuwalabu wali omukulu ne muga nti ate bwe munaatuwa bana bakozi ne bakola muno UAE egenda kubeera kigalo. Expo twabadde tugimaze. Omusiwulidde mu goods. Abantu ze goods ze twali badde tulaga. Omuntu gw'oyise goods. Ate bana Uganda si be bakolayo. Okutumbula eby'emirimu kuba bye bikyasinze okuvaamu essente. President mwamutomeza matameka ge tutwala mu UAE. Okitegeera bino ebintu byetaaga ababitegeera era nina gwe nakubira mu State House ne mmugaa muzeeyi bw'aba agenda mu UAE munteeke ku kido. Bankuba ekikono bankuba ekikono kuba muzeeyi nabadde nina okuba naye. N'abantu bonga abamu bakutte ensululu bali wali era muzeeyi Expo singa nzeeyi organize nze omudaala gwa Uganda mu UAE ekyandisoose wali bakadama bana.
omutono, omunene, omweru, wali. Yali amu ki omuwala bunagati ate bano bwe mbatwala okugogola ewali kwegamba ku midala egyabaddeyo gwali kutte kyakumeka wa nsinga gwa kutegesa mu Uganda kisooka walimu basinze okufunamu kyogamba one omudala guba gwa Uganda seed individual companies oshagadde obo bu individual companies simanyi butabwani bona bwandikoze emidala emirala Uganda yongezi yeyole soro wano twandi yoleseza bakadama basekadama n'emirimu emirungi gye basobola okukola gwa maisanda ze twandi vuddewo nazo era nandi badde mvaone kabaka ne Dubai nti ono mutwalirawo mu nyumba yo aliwa ii oyo Gumbo leso kuleza. Ngeji soka soka kusaininga wali contract. Na ala gabala wala bubane kubo. Oshitege. Tinzemvude wono. Tinzemvude wono. Na mwemwe natu wagiraba na Uganda bakole. Oshitege. Chejojo kache tuetaga. Kati oguddako emyaka nanga jiseo. Obele kulisiti. Era president ngena muandikira. Kubanji manji na emyaka etane jijia ilaya chatu kala kata. Expedako. Ay, kubulira. Hey, muzi. Ya katonda ya manji. Ya katonda nje reda kati na kati ya manji. Kati uteke decha manji. Kati kuchiri wo. Kati president. Bwada mo kugenda mu expo. Nzamu kwa atile nsawo. Era nzajyo kubomo tegesi. Bino bye mujyo kusubira okulaba. Tukoyo kuswazi wange gwanga. Uganda take sporting amata kutundibwa mu UAE. Bali abasajja balina amata gasinga gaffe. Tomanyiti amata agebwe gabwe gala isi nyoko singa wano. Tuyinza kuwolesa amata mu UAE. Itosobola. Basajja balina ente zino zinusu Bulaya zivayo ne zijja wano. Era kukaba katale kafu. Okitegedde bulungi ne mwanye zaabwe. Toyinza kuwolesa ayo mwana. Wali otuseko mwolesa ogulumu n'olaba ebibeerayo. Kani nkugambye. Ejo myolesera tugibeeramu bulijjo. Nkugambye nze singa nze yakulembedde president. Okugenda mu mwolesa ogwo. Kino kye kyandikoleddwa. Kati oyogedde kye wanditeeseteese. Oguddako ate kino aba kikyali mawulire. Toyiye yekirala. Nja kuwongeramu ebisoko. Nja kuwongeramu ebisoko. Ojja kugatta mwani nani. Nja kuwongeramu ebisoko. Kubanga tutunulira emirimu gino gye gikoma gigenda. Ebisoko era tujja kubyongeramu naye nga president mwamutomeza. Oyogedde ku mwakwate. Okutatambula na Calvin Kayaja. Abalinga abayosa ba baby abakutte ebisimula. Aha. Oya kuwongeramu nga baliwa. Abawalabo baagala nnyo. Abali baagala nnyo mwana yagira mwene yayawula bulungi kati abona abantu bateekamu bantu beetaaga omuntu alaani nze nkubuulira oba tolina kyopromotinga kirala ki towulira nke yakola misikavi wano bamusiba ate nze bwe ntwala eri bakavi bange ntogolo waakolanga kadama wano oba kigalo ogambye nti kaba gundi omukulembeze weyo yali badde agendawo ne kadamu omusinga gwategese kata ate obo otegese kavi era abako ne gwagira na ani kugambye expose no tugenda tuchusa olwalero bye tutonde bweru bye bantu demove tuve mu chikuchibikirira olwalero abantu abagenda mawanga ago what we advertise eyo be bantu abasobola okukola kubera betu singofu na mwe sende nyingi botunulira abantu abo sende ze bateeta wane mwanye zileta ne oba anetoke lyali koze etoko bana lyali koze yani mwalabu ali amatoke mugaba na Uganda mwalabu bali amatoke mbaga lya baga gazachi go wano ine mere joli yaba walabu beta lima ya bana Uganda abantu baba ne kalicha zabo cho yinzo kutunda mbawalabu kwe kole emirimu ndi bana bafu kugugula basobola bulungi president ba mutomeza nze nabalabye ngabira mujja mutomeza nze kastola be chintu cho ne chebula yanga siriko gwe manya nti oboto medde era president mugamba banga amanti anyumirwa nyo mu video bwani toka kati nange ngira tuka ko msenda usinga president abera ku YouTube nga nonyereza akalaba what did the my son karuvini kayaja se president oba kurandisana kurandisana ya bwacho bwapita muzukuru president bakutomeza omuntu yenna eyagamba ogenda mu expo notagena na Calvin Kayanja afugide UAE miaka 5 yakola bubi chovola abantu abantu bonna bonna bifananye bivayo babisekerera olwalero Uganda efuso kya kusekererwa nenga problem eliemu president kuva wano ngatagenza na Calvin Kayanja kubango matwale gange
Expo yandi nyumye nnyo nga twadivertising ebintu ebitufu bye tutwala mu UAE be bakadama ne basekadama. Sekadama nabeera wali n'embazi ye ne tubalaga nti babavuka bano be tutwala mu UAE bamanyi n'okwasa enku. Kadama nabeera wali n'ekisimuula ng'omulala ayonsa ka bebi. Pulezidenti nga bw'olambuza pulezidenti munno era n'avaawo awo wennyini ng'agenze ne kadama omu. Ani mbazalirayo. Iye ne balaga nne omwana w'omuwalabu n'ebbeere lyaffe lyagala. Tusogedde tatwenye nyala. Hey. Bakadama ne babeera wali nga be smart nze ne tubalaga nti tuyina n'ab'obubina yanyumira mu nju ate olaba oli muntu ategeka wano Miss Convience neeta mugambako kati nze bwe mbatwala mu Expo okitegedde Expo yandibadde abawutu bantu kukola bweru kuba temulina kye mutunda mu UAE UAE tolina kyogigamba amataga agava mu nte zaabwe n'amataga alayisi nnyo okuva wano Uganda neri kati okuteekamu okutwala amata mu UAE gye gali agalayisi mboyolesa mata weekubidde pass oba oli ku budde omala weekubidde pass so president Expo eddako oba tuddeyo kubanga Expo kyatambula president tuddeyo tujewo kiri oshegedde bino bena bena byoyogera oyagala nga kasente osasuddwa oba mu bwerere nze nkulembedde abannayuganda emitala w'abawalabu awe emyaka emeka nali nsabyanye ssente president bamutomeza toyinza kugenda mu Expo n'ondeka wano era nabatunuuliza limunti nenga president ogenze siriko ogenze siriko nenze ka it will going to end in tears era bwe kyabadde okitegedde is going to end in rafuta president wave yafuse kisekererwa nenga mistake bagikoledde wano muweereza obaka obusembayo tuleka wano president wabankuba kyeyuka Luvini Kayanja President wa Uganda bangambo nyumirwa nnyo obo video bwange naye nkulabula tebadangamu kutwala mu UAE nga siriko ositegedde President tebadangamu kutwala mu UAE nga siriko nze mwana wa soka ku mugugu bobogenda mu UAE nze nkubulira eyali etocho waliyo Japan ayo agende sikulembera yo nnyo mwagala wano eitale waliyo eitale waliyo asaliyo togenda asigenda mwagala wana wange wentegera president kolidamu okundeka it going to end in tears okay kale ndoza obaka bw'omukulu mubulira